lugasimba nnyo ku ndowooza z'abantu oba kukula eri omuntu wa bulijjo nga omubala gwaffe we gugamba. Waliwo omu kubawuliriza yatadde ekibuuzo ku mutimbagano gwaffe n'agamba Waiswa mumbuulize era bakindeetedde kapapula ne baŋŋamba ekyo kigwa munaamwatulira nga bagambye Waiswa anti kasaba maadi gakuno muna kitaba kibuuzo kibalangufu si kikabo nnyo yagambye mbuuliza Waiswa yes okweruyuzaayuza okugenda maaso mu kibiina kya NUP nga kukedde n'ateekako akeewuunyi n'agamba bwe tunaatuukira mu 2026 ekibiina kikinaaba kikyaliwo badde bamuyita Jagwe George yasinzidde Masaka. Okweyuzaayuza okwerumaaluma tewali kwerumaaluma mu kibiina kya National Unity Platform. Tewali kwerumaaluma mu kibiina kya National Unity Platform. Ate kityange kutya okwerumaaluma okuliyo gw'olina kw'oyinza okumbugamba kiro ebadde agamba bino ebyammwe bya Mpuuga ate bitya iwe agaliwo togaidi obanga kuwe gampeereza olwaleero NRM disciplinary committee eyise bakomishona baayo si bwe kiri sige mawuli agaliwo Haji Moses Kigongo kakati ffe lwaki tebatukkiriza ne tuyita abaffe kubanga nabagaana abantu okunyumya ku obukulembeze bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Enkola eno gye baakola yali criminal. Owekitiibwa bwe yali ku CBS ne Medin Sereko yasuubiza Medin Sereko nti ne ssente yayita nazifuna naye kati ekibuzo kiri nti yayita nazifuna. Ofono Opondo omwogezi wa gavumenti yakakasiza nti ssente yazifuna. Chris Obore omwogezi wa parliament yakakasiza nti ssente yazifuna. Mu minutes kyali person to holder ate bwe kiva person to holder ne kidda special ne kidda ku immediate with immediate effect nti tezaali za kulinda era kati obujulizi obuliwo obumala nti sente kakati omuntu aba yagamba tazifunanga naye nga yazifuna gwekyo tekikulowoozesa nti waliwo ekyama ekikusike. Gwe n'ogamba tozifunanga naye nga wazifuna. Ekyokubiri lwaki akasiimo kano mu palamenti tekajja mu lwatu kajja mu kyama kubanga wano ng'ateekayo ofiisi bandigaye bannange ffe ng'akakiiko twatuula dda mu mwezi gw'omukutaano nga twakalayengo nga Jacob Olanya yakafa ne tusiima leader of opposition ne milioni bimeka 5 naye ne gajjanga mawulire eri eggwanga ku muntu akoze obulungi bwe muba temwayina kubanga yakugamba yapatana he negotiated yateesa nti era n'eropa alijja alipatana kati ebibuuzo ne bijja wapatana naani watukota ku muwendo ogwo mu kupatanako wasooka kusaba mmeka era bali mu kupatanako wali nga bo consideration yaabwe minzaani yeeriwa kakati toyinza gamba nti ekibiina ekiri mu kubuuza ebibuuzo ebyo nga Jagwe oli munnamasaka omanyi nti mu kiseera ekyo mwapatanira okumuwa miliyoni 5 ng'okumusiima e Masaka abantu baali bafa. Honorable Sejirinya, Honorable Sewanyana baali mukomera lwa bijambiya eby'e Masaka. Ekyo kyebuuze ampuliriza. Ekyokubiri ebiva mu lukiiko lw'okwewa ssente byafiriza Uganda ssente mpitirivu si kawumbi kamu mu miliyoni 7.
zokka nedda sente mpitirivu kakati abaagala okukweka amazima baddembe okwagala okugakweka gajja kwetolaga batuukeko naye ate nga tewali nakwerumaaluma waloga nti ate munnaffe yakkiriza n'okwetonda n'akola ki tuve ku maanyi agaamuweebwa invisible hand era eyamusitega akakodyo kubanga kuno kwali kumutega kakodyo mu minutes ne bateekamu n'erinnya lye ng'omuntu ndoza ku lwabatuwuliriza kankusomere minutes kubanga ensonga zino zikuta wansi ne waggulu mazima gali tufuula abeetembe oba yanga niba inongo oba gaine amagombe gali akayimbako akayimbako akajawa olindisa bamanze olindisa kayongoywe kayongoywe tetetere tolindisa tetetere tolindisa kayongoywe tolindisa kubanga ojja wasima ne batogireke kayongo talo lino nalo baaba anti eno namwatulira twaleretedde aya consideration PC paper 14 2022 on service award review of selected benefits of the leader of opposition and backbench commissioners 2022 Parliament Commission considered and approved the service award and review of selected benefits for the leader of opposition and backbench commissioners. A one-time service award of 500 million for the leader of opposition. A one-time pay-off service award of 500 million shillings for the leader of opposition. One-time pay-off service award 400 million for the backbench parliamentary commissioners. The service award shall be one-off payment and shall not change regardless of length or tenure of office. The leader of opposition in parliament shall be provided with one bodyguard when he leaves office. The above mentioned benefits and service award shall be held by the current sitting leader of opposition, Honorable Mathias Mpuuga, and backbench commissioners on a person-to-holder basis. All the benefits considered and approved under this minute take immediate effect. Okategedde bwino tuleta bwino muna kwa bali eyo bali bologa baliko bantuliko bwino kakati person to order ebintu bino muwulira mu minutes bakugamba nti the above mentioned benefits and service award shall be held by the current sitting leader of the opposition, Honorable Mathias Mpuuga, and backbench commissioners, one on a person to holder basis. Tutegeraganye. Kakati abali mu lukiiko Anita Among MP, Speaker, Chairperson, Mathias Mpuuga, Leader of the Opposition, Parliament, Solomon Silwanyi, Parliamentary Commissioner, Prosi Akampurira Mbabazi, Parliamentary Commissioner, NRM, Anita Annette Among, NRM, Speaker, Mathias Mpuuga, Leader of Opposition, Opposition, NUP. Solomon Silwanyi, Parliamentary Commissioner, NRM, Prosi Akampurira Mbabazi, Parliamentary Commissioner, NRM, Esther Afoyo Achan, MP, Parliamentary Commissioner, NRM. Absent with apology: Thomas Tayewa, Robina Nabanja, Matia Kasaija. Olo Attorney General talimu. Attorney General takola ki? Talimu. Kakati ekyo ne bayisa essente ezo mu bumenyi bw'amateeka
bwe nabagamba nti oba omenye section 8 section 9 eya leadership code of conduct act 2022 n'ekikwewunyisa nti kakati kale ng'ogyewo ekyesente nti mwami Mpuuga asaba omusirikale ow'olubeerera paka kufa. Asaba obukuumi bw'omusirikale bodyguard alina okuba naye paka mago kusana miliyoni bimeka 5 biri mu ndagaano eyo nanti nkulaga byonna bye ndi kusoma zino minati ze zino zennyini ezirabo by'omutwe nti twazijeewa neffe tuzirina parliamentary exhibition yalese bwino kakati Anita Among abampuliriza ng'akozesa rediyo eya Mama FM bewa obuwumbi 3 ne miliyoni 10 nti balipotinga amawulire ga parliament. Abasayininga ku lwa rediyo kwe kuli Sitina S. Sechi Cheritoch, Hun Chinuchech, General Council to Parliament, Wanangi. Kaya Rajab Semali, Marketing Manager wa radio, Itute Stella, Director wa radio. Abamu ku bano bakozi ba Parliament ne olwo beko bana okutwala emiliyoni billion ampuliriza. Anita ali mu Parliament kubanga radio eno pale funameko kuva ku Parliament. Kyogamba eno radio pale tewereza oyinza gibusabusa ku buvunanyizibwa naye ono ataddewo radio ye agiwadde obuwumbi bumeka 3 ezo tezibangibwa zagenda mu advance. Ababaka ba Parliament eno ye Parliament ababaka gye basinza okufa obwavu kubanga n'emirimu gye balina okukola babagamba the economy naddala bana abapya olwoke the economy kumbe economy abantu 5 bagibba mumwaba obuyinza mbu bakomishona. Wake up. Ndo olutalo lwa Uganda naye nammwe ababaka lwammwe emmotoka z'ababaka ziri mu basement. Speaker yafuuka nakyemalira ababogolera sit down. Omuntu eyaleeta eyajja ng'alina abantu abamusindise omubogolero oti ng'ali ku floor ya Parliament. Bw'aba mu ntebe wali eyo bwa speaker amanya bagalina. Keep quiet, sit down, apologize. Era bagana ngabo nze Waiswa osigala oyimiridde layi Mungu osooka okabulira otya layi Mungu kakati gwatunenya alowooza nti kunenengana oluvannyuma lw'okuyisa bali n'abawayo ssente. Anita Among ennaku z'omwezi nga 24 May yatwala invoice nga yeeyongeza 10,000 yava ku 10 n'ayingira 6 afuna kumpi gwe ampuliriza afune sente suke miliyoni 2 buli lunaku akola sente zisinga president wa America. Esente zakola bunaku wabanga akola 10,000 times ennaku 7 je mitwala 21 gwali eyo alaba omupiira njagala otunulira abasambi bameka abafune mitwala 21 buli wiki ezo teziriko musolo ate size gwe musala neze sente zatetenkanyiza ku allowance yenga speaker buli lunaku abane kyatambuza nabanga atwala miliyoni z'abana Uganda aga buli lunaku nabanga omwezi atwala emiliyoni atwala emitwalo 21 ejja dola ze miliyoni kumpi 7 ampuliriza buno tebubangawo obubbi mu Uganda. Ampuliriza nga 24 yakozesa aba staff member oluvannyuma lw'okuba nti bano abawadde 5 n'ebina yakozesa olukiiko olwo lwennyini ne yeeyongeza ssente okuba ne allowances ze n'ayongeza n'ez'omwami we Alhaji Magogo Moses. Era buli w'owulira ng'afunye manya nti ne Alhaji Magogo naye afunye. Ampuliriza ku lw'obudde gano amanya g'ensoma be bakola mu staff ya Parliament nga bakola ne Anita Among era zino ze sente bwe bati bwe babadde batwala sente z'omuwa omusolo. Tetubyogera kubanga
fe abamanyi abasembayo oba tulina security y'amaanyi naye ku lwa Uganda ne ku lw'obuvunaanyizibwa bwe mwatuwola twewaayo munnayuganda oli owa wansi kubanga bannayuganda mu abawansi abamu ababiwulira abatafuna mukisa kubira abakumutimbagano tulowoozezza nti tujje tubabuulire lwaki president omwagala w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga y'enguzi ne leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi akalambidde. Sente nnyingi zisasuddwa bannamawulire okuvvoola enteekateeka eno ey'okulabisa n'okulaba nti tubabuulira obubbi obubaddewo. Naye munnayuganda awuliriza Paal FM mpaayo eddakiika 3 zokka nkusomere obulyake, obubbi, obukenuzi, obutwazi, obunnanfuusi, obulukwe oluteereddwa ku bannayuganda. Sente zino si z'abantu, si za mukulembeze naye za muwa musolo. Lindako okusoma olina kaliko okuumyeko nti sente ziwiriddwa bannamawulire. Alla bayitirivu bayitirivu ate gwe bakusuubiza tebakusuubiza mbooko iwe ku mabunda bwe twali obuvumu bwenkuwa gwe kiri ekintu kimu nti bakusuubiza embooko ku mabunda nekugamba nti ebyalo yabindekere tudda kwitunka era ffe temudda neeyo ne mulowooza ofiisi eyo eya Anita Mongo temuddeeyo ne mulowooza nti nze Alex Waiswa Mufumbiro mugenda kubaawo n'ekintu kyonna kye musiiga ekinzija ku mulamwa ogw'okubuulira bannayuganda obukenuzi obuliwo. Tekujja kubaako kuntiisatiisa ebyo bye mwagala oteekawo okutiisatiisa ku bantu nti babaveeko be musindika simanyi tujja kukola bwe tuti tujja kusiba simanyi tujja kutta ebyo kikafuuwe ebyo mubitiisetise bantu balala. Era nzikiriza Kayongo olw'obutatya n'obutatirira bannayuganda list abannayuganda bawulire sente zammwe engeri gye zibadde zitwalibwamu na lwaki president wa Uganda yatutte steps ezo ku mubaka gwe yasindika abeereyo alemese obubbi buno kuba twasindikayo abantu babiri twasindikayo honorable zaake naye honorable zaake nga 10 Maachi bamugoba mu lukiiko. Owulira bulungi nga 10 Maachi bamugoba muki mu lukiiko. Ffenna tumanyi kibayita probation. Esente zino zebewa ebbiliyoni emu mu miliyoni 700. Nagambye nti Honorable Mpuuga amaze ebbanga ne Honorable Mwanga Kivumbi nga banoonya miliyoni 5 okuyamba ku Bulo Health Center 3 okususumuka okufuka Bulo Health Center 4 betaaga miliyoni 5. Abaana ab'obuwala abasubwa okusoma olw'okubanga ennaku 8 mu mwezi olw'okubanga bafunyemu obuzibu wano ne wali ebbanga lyonna ne bafiirwa ennaku 8 emiliyoni 5 zabadde zisobozesa abaana abo emitwalo aga okusoma nga tebatataaganyiziddwa. Tugenda kusoma list okitegedde naye gwe owulira ssente obubbi obuli wano oyiddemu mu erimambu mukola kankuba ekide kino ogiire mu kidde kankuba ekide kino 107.9 FM 107.9